Yes, ku PROJOURN Media atumatu oluvanyuma olw'embeera ey'omukyalo ono Rebecca alitwala Kadaga okutabuka ate matu gye tugwiridde ku Katambi ate matu akalaga nti omukyalo ono yaddusiddwa mu bunnambiro saidi za wali mu ggwanga erya Kenya eddwaliro erimanyiddwa nga agha hospital ng'eno gye basiiba bajjanjabira abakungu ab'eggwanga lya ya Uganda oluvanyuma ate olw'okulemererwa okutereza amalwaliro ge tuyina mulina eggwanga oba n'obutesiga basawo bagalimu olw'ebikolobero abamu bye bazze babakola. So mu mbeera eyo omukyala Rebecca alitwala Kadaga ebambi yaddusiddwa ate asaidiza wali mu agha hospital ng'embeera ye ekaabya amaziga era fenna nakulaza Akatambi olaba omukyala n'embeera jalimu ate nawe ngoyinza okwebuuza ki ekyamutuukako bangi bagambye butwa naye yebyo ebigenda maaso ku mukyalo oyo alitwala Rebecca Kadaga. PROJOURN Media tuwe endowooza yo.